naaludde okulaba akasattiro en opposition nga nkambwe eyanisa abawujja obunyama etwolesa abalumirirwa abantu kwe tulabidde n'abatunda abantu bwe guba muliro nuupu oseesa be tufumba abatandisa obbooteera naye engumi abanafiira mu lugendo tutuusa okujjula ate ofumbya eno ye puleesha enezza eddembe endagamuntu okyagirina gikebereko tekulemya akalulu bw'etaba ntaanya ayetta emboona omwaka ogujjaayo ensonga anti ambuleera nkujjukiza ke kabonero ak'omukisa nuupu ekibiina eky'ensonga muzeeyi kibalama atwebalama mbiwulira bifuuse eŋŋombo naye twabisuubira nti omuntu olaba gw'osula naye mu buliri n'omuwaana bwe yamyuka entumbwe naye omusiiguze bw'ajjirira ye ate amuwaana bwe yagonda emimiro era n'amugamba mbwakwerabire mbwakwegaane bwe mwatta ekyama bw'ati amugamba n'okumugamba nti bagambe saamanya nga ntomera eno yensi ekusuza ng'otunula naye lazima amunywera endagula olaba abakankana ekyatokota olwo bw'enaasimbula eneegobeka mubeere wamu mutuuse ekintu n'opo kibiina sikaakomo bw'okanjazika enkyanga okasaba kiri mu mateeka tumanya abakugu tebabanafuya yemmwe ensonga linda ssaawa osuule akalulu people power bw'eri akalulu mu bitiibwa omukulu ng'awanika bw'awalira tutututu nze nga bwe ndaba ebyaleero muzeeyi kibalama si ekizibu gwe tolaba vidiyo ekankanira ng'era ayogera atiisiddwa nti bw'otayogera twetulisa eyo kanveeyo tunoonya akalulu kuba ku baloti tulina ssonga abantu mubatendeka entiikinga n'ow'ekinkumu ng'omulaga temuwagaapu ababba obululu abantu baffe abeeri mu byalo ku lunaku lw'okulonda akalulu mwegendereze enkwana mbi gye bateeka bbaasi ezaakunira ne zitandika okusomba abantu tuleva avuga eno akuyega bambi olw'effuta nfudde ekitalo kalulu kaffe ng'okagaba ku luno mubalemesa enkuyega mbi twagala bikolwa si bigambo obukodyo bungi nkyabulaga n'azikiza tufuusa abazira bakyabakola bingi ebizito munywere nnyo katonda atunula mube baddembe mukuume eddembe mukkirize ensonga esoboka abaana mubagambe ebyakalulu balonde ennuupu ewaabwe ku byalo ate ku ntebe ennene ekyagulanyi olwo twambale engule nga nnongo maseruka de poeti ndeeta ebirala